There's a drone above my house. Unfortunately, I cannot reach it with this drone. But friends out there, you don't have to worry. Apart from invading on my privacy, I'm not worried about them. Instead, they are worried about us. Mwerabira obutambi buli awo. Maye nnaku zino twetegereza nnyo buli kimu ekigenda mu maaso. Honorable Kyagulanyi, simanyi oba bwate bwatera okukola okufuluma ekiro n'atambulatambula mu compound, simanyi. Naye ku luno yafulumye na nga waliwo kagundi kade kakanga emunyeenye. Ebigambo ebikatambulirako biraga nti yabadde drone, yabadde ekola ki, etangaza mu maka ge. Alipoota eyo teri waffe ku poliisi. So buli omuntu lw'emulugunya naffe kituwa ebbeetu ery'okukola okunoonyereza okutuufu, okutuuka mu maka ge, okwetegereza. Tulina kamera ez'enjawulo mu bitundu ebisobola okutuyamba oluusi okulaba oba there is a direction omwavudde drone oba ddala yabadde ki, oba ddala yabadde drone. Naye ng'abantu abalina drone bangi,